am calling upon people. Kalina sweet soul. She's a kind soul. John nalikao naliko kushoje naliko nga the official MC na when nagwa kusenga katambulire mukuba I felt so happy. Like she's lovable. Ali so good. We love you darling. Era tusaba abantu bambi muje mu show. Atuwagire senga nantume. King Saha yalabiseko ku show ya Maulana and Rain ngabo mulabye. He was the headliner. And of course wano tebamukubira kuwayo bubaka eri bebe kulu. Eyo bubaka abugabanga atambulanga nabo. Yayongedde mu bubaka obuluma. Okay. Nagamba ebimu ku byagenda okulwana ennyo bw'anaatuuka ku bwa president bwa umma. Agenda fuba nnyo okulanga bebe kulu teyeripa ku fresh kid. Are you for real? Aina mufia. Tebebe kulu yeripa ku Bobi Wine. Ne yeripa ku Gondi. Ne yeripa ku Chameleone. Bali n'entalo ne radio. Ne babera n'entalo. Aina list yabadde nene. Almost every artist he has fought for. Kati is worried. Tuyinza okubeera awo ng'ayagala ne ka fresh kid akeetegekedde. Ayina wayagala akalumbe akawerevo. Anaiteki yali amulumbyeko yali alumbye ku kitaawe. Naye bw'akola ensobi ne bamulumba nsubira bamubuulirire. Omuntu mukulu. Omukulu tasobya. So, yeah, let us listen to King Saha. President wa umma. W'abantu. Obubaka bwe obwa Idi. Tubuulire. Happy Idi too. Webale kweyagala, webale kuba, webale kumabulamu. Idi ade ya sadaka twazikoze. Tusaba Allah zisimba. Bayimbi bannange nga mumanyi fenna tuba mu lutabalo naye mbagaliza Idi nungi. Era nino obubaka bwa bulungi ngenda kufuba bano nyase kinoomu. Mwe bangenze wammwe. Twongere tukube endongo. Zakayo gwe mulamwa omanyi mu nsi ebiseera ebisinga kyoba. So Zakayo yoyo nge nali nyomba na munnange kumbe n'abantu balina ne bannabwe bayomba nabo buli muntu ekifudde Zakayo fitina nze nayimba Zakayo lwa fitina nga nina fitina ndowooza nga ne bannange balinayo abantu ababa fitina sina kindi nga bannange bankabirako kuba fitina enfitinwa buli omu agiraba abantu oluusi abamu bannyolerwako kyova olaba abamu bankabirako. Era ogenda okwekanga nga eyali azireeta yennyini era yazisibyewo baŋŋamba yakaanako ne Shanks ne baŋŋamba yakaanako ne Ragadi ne baŋŋamba yakaanako ne Kyagulanyi ne baŋŋamba yakaanako ne Igozi ne baŋŋamba yakaanako ne Kamiri ne baŋŋamba yakaanako ne Kenzo ne baŋŋamba yakaanako ne Ready and Wizo ne baŋŋamba akati tebaŋŋamba kati akaana nange ate wentunula ndaba alinze fresh kid nze naliyo bantandika piwanu nali nasali ogenze n'omulangira nti embaga ya mulema naye gwogera nakuba embaga nyinza omusooka ku kyendaba nyinza omusooka kuba nganze mbulako akantu katini nnyo kansoke mmala ewaka omanyize nkola mpola naye n'ebirala ngenda bikola naye embaga ye agamba yawasazuwe na muwa DC omukazi omuwasa embaga ejja mu kitiibwa tuwage ku bifaananyi kuba eya Kamiri tubirine yani tubirina akendeeze fitina ye issue twegatte ffe ng'abayimbi tusobole okukolaganira awamu tusobole okujjawo embeera ffe okubeeramu embeera mu bannaffe kuba tuli ba Luganda ebiseera ebisinga nze ndaba wano embeera ebeerawo sizono naye mu nnyiike tukubeera awamu tukuŋŋaana nze nsubira ne mu mbeera yonna endala tusobola okusigala nga tuli bumu obw'omugaso nno.
Okay. Sinafe bitusuka. Bande ndaba wano. Ali kwa dola ba. Akana kafereza message. Okay, bebe kunyumiza. Tujagenda maso babiri. Wabulate atubajukiza nti abateka mu ensimbi ya platinum wabulata nyamba zabadde Sinji collections wali emakinde. Omuchala Grace ayambaza bulungi. Whenever you see me with makeup, it is Fatty Face Beater. Mbagamba nti gwali no mukolo ddalo sango mwana ku mukolo makeup nga kulu kutoni yodde sweetheart. Okwewala ebyo byonna kozesa Fatty Face Beater ali makinde agenda ku pages zange ntekaga inamba zabana abantu osobola kubanga nawe ofuna abantu abalina quality product and services. Wabulate nsonga zezimu sagala commenting nnyo ku nsonga za saha muzeewuliridde bulungi nammwe abebe kulu bagambye obukira buli omu era nga bibadde bigambo byange bebe kulu tajja kulekerawo babuulirira nange ngamba ate omukulu tasobya bawaziwe n'omulamba yensonga lwaki is done elder in the industry lwagomba temukiraba muli mwebaza agenze mumusiima era munne yatugamba musiima tugenze yes all right awabulate let's continue in another story mpozi zote